nga 17 omwezi guno akakiiko k'ebyokulonda kalangirira munnakibiina ki NRM Yoweri Kaguta Museveni ku buwanguzi bw'ekifo ky'omukulembeze w'eggwanga ekisanja eky'omusanvu. Okusinziira akakiiko k'ebyokulonda, Museveni yawangula n'obululu obukadde 7 n'emitwalo 94 mu 677 kyokka munnakibiina ki National Peasants Party Robert Kasibante eyakwata eky'omukaaga yaddukira mu kkooti nga wakanya obuwanguzi bwa Museveni. Mu mpaaba ye, Kasibante yategeeza nga bwe waliwo emivuyo mingi egyetobeka mu kalulu kano omwali n'ekyamagye okwenyigira obutereevu mu kulonda, abamu ku baali beesimbyewo okukozesa ebintu bya gavumenti nga banoonya obuwagizi, okugulirira abalonzi, obubbi bw'obululu n'ebirala. Kubanga okulonda kwabadde kwakiyita mu luggya ne basalawo baddukire mu mbuga z'amateeka. Era okulonda kwagenze okutandika okukolebwa olunaku lw'okulonda okutuuka nga tulaba nti ebyobumenyi bw'amateeka bingi nnyo ebisobozesa kkooti ey'ensukkulumu okuba nti esobola okusalawo nti okulonda kuno tekwabadde kwa bwenkanya. Kati olwaleero Museveni ng'ayita mu bannamateeka be ataddemu okwewozaako kwe ku musango guno. Ategeezezza ng'okulonda bwe kwategekebwa wakati mu kugoberera amateeka nga bwe galambika. Era wakanyisa ebigambibwa nti emivuyo egyetobeka mu kalulu gyava ku Pulezidenti Museveni n'abamulinako akakwate ekyaviirako n'akakiiko k'ebyokulonda okumulangirira ng'omuwanguzi. Taddeyo ansa ye okwewozaako kwaffe mu nnaku 3 ng'amateeka bwe galagira, era buli kiri mu petitioni tukiganye. Okusinziira ku Museveni ng'ayita mu bannamateeka be ne bwe wandibaddewo emivuyo egyali mu kulonda, tewali kyamaanyi kye giyinza kukyusa ebyo ebyava mu kulonda. Ategeezezza ng'enteekateeka y'okulonda okutambuza obululu kw'ossa n'okububala bwe zaategekebwa mu bwerufu ng'abavuganya bonna bali bakiikiriddwa ba ejenti baabwe. Azzeemu okukikkaatiriza nga bwe yalondebwa mu mateeka, era asaba kkooti egoba omusango guno era ewaliriza oludda oluwaabi okusasula engassi. Tusabye petitioni bagigobe, kkooti egigobe. Kati ekirindiriddwa ye kkooti okuwa olunaku lw'enaatandika okuwuliriza omusango guno.